Julius Bukenya ow'emyaka 30 amanyiddwa nga Nyerere kigambibwa nti yawambibwa okuva mu maka ge ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi oguwedde ku mwalo gw'e Lambu mu ggombolola y'e Kyesiiga e Masaka. Okusinziira ku mukyala we Sulaina Natukunda, abaawamba bba baali mu mmotoka eyakazibwako erya drone mu budde obw'ekawungeezi. Twagenda okuwulira nti ate yateguulula bbomu gwe musango gwe bamulanga. Bba wange nali wano nga naakazaala, drone n'ejja n'emunona nga bamugamba batulakinze essimu gy'alina. Kale we baba bagamba nti Nyerere baamukwata lwakuba mbu ssimu, nze ŋŋamba nti si kituufu kubanga akasimu kaali kange ate nga ne brother wange yakangabira, naye ng'akalinako lisiiti yaako, agamba ye yakagula nga kapya mu dduuka ne lisiiti era tugirina. Agamba nti yaddukirawo ku poliisi y'e Kyesiiga naye mpaawo kuyambibwa kwe yafuna. Ne ŋŋamba osi osi nange asirina kyakola kuba gavumenti bw'eba yeemututte nange sirina magezi ge nkuwa, ddayo ewaka otuule. Natukunda agamba okuva bba lwe yatwalibwa obulamu bubakaluubiridde kuba tasobola kubeezaawo baana. Wange baamutwala n'akazaalako olwo olunaku ne bamukima ne bamutwala. Kati omwana awezezza omwezi gumu n'ekitundu. Nkyali nakawere sinnaguma nti nsobola okukola nfune ekyokulya. Eyali annyamba yatwalibwa, sirina buyambi bwonna. Nnina abaana baagobebwa ku ssomero batudde ewaka, sirina kyakubaliisa ne school fees yabula. Wadde ng'abatuuze baagezaako okulondoola emmotoka eno tebaasobola kubasuuza munnaabwe. Engoye ze baalimu zaali za byakwerinda ne bamukwata ne bamuteeka mu mmotoka ne bamuvuga. Waliwo awo abaagezaako okuwondera naye nga tebasobola. Abakulembeze mu kitundu kino baagala ebitongole ebikuumaddembe bwe baba balina omusango oguvunaanwa omuntu waabwe bamusimbe mu mbuga z'amateeka bamuvunaane. Tusaba bamuteeke mu kkooti asomebwe omusango gw'alina ate tugutegeere agukkirize oba agugaane avunaanwe oba tavunaanwa, famire eno efune obwenkanya. Afune obwenkanya bwe baba nga balondoola ssimu bajje batuleetere bo obujulizi obwabwe bwe balina abo bannannyini ssimu, naffe obwaffe kasita tubuyina. Jamiru Kivumbi omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu mu kitundu kino avumiridde ebikolwa eby'okubuzaawo abantu mu ngeri eno. Kya buswavu nnyo bannansi basuubira gavumenti eno n'ebitongole eby'ebyokwerinda okubakuuma. Bwe tuba nga tutuse ku siteegi ate batwala mu ntwala etategeerekeka, kitumazeemu nnyo amaanyi, kitaddemu nnyo ennyiike. Poliisi egaanye okubeerako kyeyogera ku nsonga z'omusajja ono wabula ne batubbirako nga bwe yatwalibwa ab'ebyokwerinda abalwanyisa obutujju nga be bamulina. Ebikolwa eby'okuwamba abantu mu mmotoka zino ezaakazibwako erya drone byakyaka nnyo mu biseera nga ebyokulonda byakaggwa nga bizze bikendeera wabula nga kati bwe biddamu kireetawo okutya mu Bannayuganda. Gertrude Mutyaba, Agafeeyo ku Spark TV.